Olunaku lwaleero ku saa 12 ez'okumakya ekitongole kya KCCA Kikedde kufuuza Mpereerwe akatundu akayitibwa Kikuubo. Bamenye obupande bonna n'obuzimba obubadde bujjudde mu kifo kino nga tebuli ku pulaani. Abantu bangi balabiddwako nga basobeddwa, ate bangi nga bagezaako okutaasa bye basobodde bireme kwonooneka. Abantu banyuleddwa era bakiikidde RCC ensingo nga bagamba nti eggulo yagenze n'abayitamu nga bw'abagumyanga bye bagenda okuweebwa obudde bategula ebyabwe. Wabula kibaweddeko ku makya okulaba nga KCCA esonze n'ettingatinga. Obuyumba bwaffe babujja, nibagamba abantu abajjewo obuyumba tetulinanga egye tusobola bayambamu, naye mwe abatanaba kujjawo. Bagamba nti baweereddwa budde bumala kwesootinga, ate nga bo bannamwandu abanoonya 10 n'abangi ne bakolimira aba KCCA nti nabo bantu nga bo. Waliwo abavubuka abagufudde omugano mu kusitula obuyumba naye nga bamala kusaba nsimbi zaakagwirawo. Abalala babadde bali kugwa scrap, wabula abamu basuuziddwa era ne bakubibwa. Waliwo ne namukadde atabukidde omusajja abadde amuleta ko kyayisa akamanyiro era nga omutaasizzaako butaasa. Habati Kavuma ne David Tamale bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.